Eby'okukwata abawala ku kisaawe kyaffe eky'entebe gw'obadde obimanyi. Wali ofunyeeko omuntu akunyumiza emboozi nti nno bamurepingidde ku kisaawe eky'entebe ey'emboozi wali ogiwuliddeko oba otandise giwulira kati. Tuyina obutambi bw'abaganda baffe abamu abanyumya ku ngeri gye bakozeseddwamu ku kisaawe kyaffe eky'entebe era nga nsuubira nange nakozeeko akatambi nga neemulugunyako ku basajja abali ku kisaawe kyaffe abasaba abakazi akaboozi. Omuntu oyinza okuŋŋamba byandibanga bya bulimba lwaki bavuddeyo kati? Mujjukire nti tubadde ku ssaga ya kulongoosa kisaawe era nga ssaga eno eyanise ebintu bingi nnyo abantu bye babadde tebamanyi. Ke kali akatambi ke nabakolera ne mbagamba nti nno ku kisaawe kyaffe eky'entebe kiriko buli kimu, ebimu nga bimanyikiddwa ebirala nga tebimanyikiddwa. Kiri eri gwe omuntu wayita mu ki, baakureepingako, baakusabako, baakubba bubbi, baakukuba bukubi oba baakusibirayo. Buli omu ayina experience ye ku kisaawe kyaffe. Ate nga saagala owakane, nze Adita ndabye ebintu bingi nnyo ku kisaawe, ntambula nnyo, ntambulira ddala nnyo. Mu mwezi nsobola okufuluma mu eggwanga emirundi esatu, ndaba ebintu bingi ne experience nina nnene. Nsangawo n'abantu bangi nnyo ku kisaawe be nkola nabo omukwano ne babeera mikwano gyange. Bwe nvayo ne njogera ku kintu mba nkitegeeza nnyo kubanga nange nandibanga nnali ntutteko ku eyo root oba nnali nsengisembereddeko oba nnali njiwuliddeko. Tugendagendako obumu mu butambi bw'abaganda baffe nga bataddeyo okwemulugunya kwabwe okwo olw'okubakwatira ku bisaawe, babakuba engalo, babakwana, babakolera mu butoyireeti bw'ekisaawe. Ebyo nno tugenda kuba nga tubiwulira. Njagala ojjukire nti yenze Shira Adita, okusubscribinga kirungi nnyo. Igwe kwata mu kigambo subscribe, kwata ku notification bell eri waguli buli video yonna gye nteeka kuno egenda kuba nga ekutuukako. Ekyo ky'olina okunkolera kyokka, wabula nze okubabuuzaako kyafuuka daily routine. Kandowooze nti nno yonna yonna gye muli bulungi era nsaba Mukama abongere ebirungi. Bw'oba ng'okyali mulamu kirungi gwe omulwadde, katusabe Mukama nawe abeere ng'akusuusa ebyo byonna byonna ebikutawaanya bwoba bulwadde bambi buwone obeere mu mbeera ze ez'obulijjo. Katugendeko katono nnyo mu butambi buneeno mpola mpola ate era tukomewo nabo tubwogereko. Mukunama neemuwaako nama nandeka neempitawo okuyitawo natuuka eDubai nentuuka wengenda okukolera wayitawo myezi ebiri ne bankebera nga ndi lubuto ne banziza Uganda. Bankebera nga ndi lubuto eDubai eyali agenda okunkozesa naŋŋamba wayiseewo otya kukisaawe ng'oli lubuto kumbe olubuto baalumpadde ne ku kisaawe baalumpeeredde. Ayijjukira nze ntya abortion, sisobola kukola abortion. Mama nge yaŋŋamba okolanga abortion jangu ewaka otuule ozaale kubanga wamala osoma emirimu okumanya bannange nze nnyina n'obulumi Derek namala osoma kubanga nakola procurement and logistics ekyambugwa naye teri mirimu. Nasemba ogenda mu gundi ku ofiisi ya prime minister bagiyita OPM awo bagiyita ba Kampala road bwira polisi mu blocking nezija ku kisaawe entebe naye kweka ng'omanyi entebe kuliko bantu bangi nnyo okitegeera neŋŋamba Christine wakito totuula wansi n'olabirira omwana ekisinga n'okukwasa ennaku omwana mulenzi agenda kukya ku makyambuze taatawe kati mwana gwe nenkomayo atoku Dubai nenkomayo Uganda nenza n'okuzaala kwali kuzibu nnyo nalina pressure nyingi nga ndowooza bingi banongosa bulongoosa naye wano akaseera webakudipootingira tewatwala buvunanyizibwa like kumunoonyako ng'oliko airport awo kuba kino kintu kyali kinene you know kugambye Derek yabulawo ng'omuzimu saddamu namulaba nenkuba ku masimu essimu gye yampa okuteeka essente nga luli we yasooka okunga bamuweeko essimu nga blocking nkuba kweno nga bamblocking nkuba kweno naŋŋamba nasinta musajja naŋŋamba wenziramu kuba ku ssimu ye mpozi nga mu bubiri nondeko kimu okusigala nga ndi mulamu ow'okufa. Waliwo wanagambye nti soma ennamba y'omusajja oyo kyemmanyi man wetaaga okuyambibwa nno ekyekintu kiri serious abo basajja balina okubakwata bino ebintu ebimu kyemmanyi abantu abasinga bali tebabimanyi nti bihappeninga nzekka mwakoogera mbadde simanyi nti abawala
baso kabasa babako zesambu kubaisa kuchisawi bade manjibia kusaba sente vyoka ibya mpa ko mbadde simanyi alinda bawala chika chaka abawanga ye bigere chaka bali bali safe tabaina bana yakati zinavamu no mwana era lwati nuli omwana wange ndabira dela airport nje tunde mutunulira mu face bambi nchitegeera nane meso mzungu wange nane meso genda UK nane msa Dubai ne mkomeleza nga ndi Saudi nkati oba udanga oba tugamba manyambu biwedde baba kute tebana aba watakumanga bichi agenda maso bagenda kwesonywa munna ku miezi ebiri esatu bademba demo ebintu bya bakola ekisingana okunyiza namugamba sebo kale muba yagala kunkoyisa yambala kondom siganye onkolese tewali buzibu kino kye kiina receipt mbu kigenda kuwandika receipt mbu wa airport akukutte nangamba kumanyoko kunama ba okunama wawe yagamba atya kumanyoko kunama ba okunama embozi yo kwanza ndakula kuwekerejo ebitumi yamu ati nkugambye Kisaawe no ndabirira mwana we ndyeno Saudi wa Kadama ndabirira mwana kubanga emwaka gujja ina n'okusoma alina emyaka emikakaki myaka ebiri kitundu agenda kuweza sati mwaka muguno omwaka mugw'omunaana bambi Kibinnyo mukwano kati nentunulira airport nengamba ze bannange era nze nagamba sida nakucera wemaliriza nzira yebuzintuule kubanga nogamba mbu okole ki tewali nkyukakyuka tewali nkyukakyuka kati nze na facing eyo problem nenzigyamu omwana kati abagenda facing nali mmanyi n'okumanya nfunye na sirimu kubanga nagera nekebeza emirundi nga munaana nga nekeza sirimu mpaka nasanga simweri nga mukama onyambye kubanga kyebatemba nensinga okutya naate kati omwana juki na mulenzi agenda kunzigirayo wano ebijambi yakuntematamanga ndowooza naawe agamba loboozi okawuliriza bulungi munnange ebyo si bigambo byange vidiyo eno gye mbateereddeyo yabadde recorded ku live video emu eya mwana mulenzi Derek wa radio abasenga mu mmanyi oyo nno mulwanirizi wa ddembe eri abaana abawala bw'avaayo n'akwata ku kintu munnange takirekaawo omwana muwala yavuddeyo n'ayogera ensonga zino ate nga si yeka wabaddewo n'omulala eyataddeyo okwemulugunya kwe n'agamba bannange abasajja batukwatira ku Kisaawe omusajja n'akwesibako omusajja n'akwesibako ayagala akukozese ayagala omuwe ne ssente alyoka akuyamba okuyitawo asobola okwebakako ssente n'azirya n'atakuyamba kuyitawo oba asobola okwebakako ne ssente n'azirya n'akuyamba okuyisaawo naye ebyo byonna biki ebyo byonna bizibu nanguzi na mbeera mbi ebadde ku Kisaawe kyaffe eky'entebe so omuntu w'avaayo ebyo byonna bintu n'abyogera totandika kugamba lwaki oyogera kati mutira bannammu amannya mulimba ABCD nina omuntu omu gwe nalabyeko eyavuddeyo n'avulungutanya ezo zona video ze tubadde tukola nga tusaba obwenkanya nga tusaba tuyambibwe omuntu oyo navuyonga muna Uganda muntu mukulu omulaba nga ategeera naye n'atasooka kwebuuza abantu bano bonna bonna abasukka olukumi we baviiriddeyo nga bameshoninga ebintu bino eno bituufu n'ateebuuza singa tebibadde bituufu abantu abo bonna bonna bandivuddeyo kubanga n'abantu bamannya bavuddeyo omuntu oyo namwewuunyiza ebintu bingi nnyo biapeninga nze nabagambye ebintu bingi nnyo biri ku Kisaawe okwo ku ntebe ebintu bingi nnyo biri ku Kisaawe kyaffe katubazeeko emabega waliwo omuvubuka gwe bakwatira e Dubai nga bamukutte n'enjaga nakolayo akatambi kamu ne mbabuuza ogitootya ku Kisaawe kyaffe eky'entabe ekiriko cameras kiriko CCTV cameras kuliko poliisi namba kuliko abaze emigugu kuliko abachekinga abantu kuliko ebyuma omuntu byayitawo kuliko embwa ezunyiriza basobola batya omuntu okubayitako ne batamanya nti ono omuntu yetisa enjaga bakera batya kumacha ne batugamba mbu bote bategede omuntu ono yetisa enjaga omuntu ono enjaga n'agikukusa n'agijja mu Uganda n'agirinyisa ennyonyi n'agituusa e Dubai ne bamukwatira e Dubai etali y'ebyo byonna mbuka tusooke kuteekako mbwa ate tukuteeka mu kyuma tukusikaninge ABC ne bagirabireyo ekyo kyonna kiraga bunafu bwansi
bunafu bwa gwanga, bunafu bwa Kisaawe. Nti omuntu ono alabika alina abantu be yakolaboratinga nabo ne bamuyamba okuyisaawo enjaga tenzigasigwe mulundi okusoose. So bwe twemunyugunya ku bintu webiti, tuba twagala ne bivaawo, ekintu ne kirongooka ne kibeera pyuwa, ebibadde bikolebwa ne bivaawo. Wanoze wenneewuunyiza Abannayuganda ne mbabuuza, lwaki temusanga kimu? Mubeere bantu abali wise enough. Ebintu bye mulaba nti nno si byamakulu nnyo, si birungi, mubireke byogerebweko bisobole okuggibwawo, bisobole okuggibwawo bwe gaba ng'amaanyi agabiggyawo bwe gali. Muleme kukweka mazima kubanga gye mukomoga kweka. Bannammwe abalagi bagenda okumanga okubonaabona. Yenze kira adita njagala mmanyi ki ky'olowooza ku vidiyo eno, ng'okomentinga wansi. Ombuulire bwe vidiyo zino ozitegeddemu. Kimujjukire nti mbagala nnyo, bw'oba omaze okulaba vidiyo subscribinga n'akadito k'erabira. Vidiyo zonna ze tunaateeka nawe ojja kuba oziraba. Mbagala nnyo, Mukama abankumire.